twalaba enteekateeka y'okusogola omwenge omuganda okuviira ddala okutema embidde tuutwa embidde tuziwanise tuzikumyemu omuliro ziyidde tusimye otyatya tulwaliridde tusogodde n'ebyo ebigenderako nnyo. Nze Bambalaza Busimakula omuvubi omulunnyanja okuva e Kalangala mu bizinga by'Essese. Tumala okutema embidde mu lusuku nga tuzibajulabajulamu tumala okubajula nga tuziteeka ku kibanyi waggulu wansi nga tukumamu akaliro katono n'otukka nga tunyooka tudda waggulu tufune ebbuguma eryo tusobole okuyisa saawa yakusogola naye nga ojjukira kiri kye twagamba nti singa oba osogola omwenge n'oseerera n'ogwa nti edda omuntu bwe yabanga asogola omwenge nga waliwo awaka waliwo abawala abato nti wabanga osogola n'oseerera omwenge mu butaka n'ogwamu bakolanga batya bwewagwanga mu lukyatya walayiranga erinnya ly'oyo omuwala bw'omanyi tugambe omuwala ati nti namuli nde waka waliwo omwala nga bamuyita namuli bamuyita namuli kati omulayira n'oyogera nga bamukuwa ng'omutwala ewaka omutwala mu maka ng'afuuka mukyalawo tugambe singa Ibula muganda wange wano mu biru singa Ibula abadde nga si musiraamu nga basogozi ba mwenge mba ndyeyo nga ngusogola nsamba n'enseerera n'engwa olugwa mu lutyata nalayiranga muwala muganda wa Ibula oyo nga bamumpeerawo nga mutwala ewaka ng'atokosa ttooke naye katutandikire wano olunaku olwaleero nga tutunuulira enjuki engeri ki gye zaazindangamu abantu ababazze okusogola omwenge. Wano gukulukuta gudduka wali udda wali kino guvayo mu bwesengeze bulungi nnyo. Ongambye akanya bakata batya ssebo? Akanya kaliwe gukuŋŋaanidde ekakiro ssebo. Okay. Kati awo gulazi ngenda tandika kugusenawo nguteeke mu bidomola. Mu kusogola omwenge enjuki zaagala nnyo okujja we basogodde omwenge naye nga zino nazo zaaliko amateeka agaafuganga abo abaabanga basogola. Ekisooka waabeerangawo okuzigema okuziremesa okujja wano we basogolera so nga waabeerangawo n'okuziremesa bwe zaabanga ziwaguzza ne zijja. Enjuki ezo nga zazze ne zikuzinda enjuki ne zikusanga mu lutyake sabo zigobamu enjuki nga zigobamu zikuluma ate kati zikuluma nga zazinonya ekizo ziba nazo zaagala kino kyoli mu kusogola ziba zizibe kunuuna mubisi twale mu kiyumba kyazo mu muzinga bujjo zinoonya omubisi ogwerawerako zifunye guno oguli wano ogw'obwereere kati omubisi kati enjuki ezo ozigema otyo ozikola otya bwe ziba zakajja bwobanga osooka zigema nga tezinakujja nobeerako akagunji akakolokoma koba wasoose okusuula okukongolako amabinga ko tokakongola okakunkumula bukunkumu okakwata n'okunkumula amabide ne gavaako nga gagwa mu lutyatya nobeerako waggulu gy'okawanika mu kitooke ekya musa ng'ekyo muwatuma mu kituufu kati n'okawanika n'obagamba buno obujja buzungu bagamba kyawo obujja buzunga buno
obujja buzunga mu bbanga mbugemi tebujja okuntasaaganya ssebo nga nkola emirimu gyange kati awo nazo tezijja ssebo ate bwe ziba zizzenga mu butanwa nezetumikiza ne zijja okumaawo omuliro awo omuka ne gunyooka tezidda zidduka kati tolabye ku njuki yonna kati ssebo osooka n'ofuna enjuki ebadde esoose kati bwesooka okujja n'ogikwata n'ogisiba wano ku mutwe n'ogisibiramu mu kaayi kano keetadde ku mutwe n'ebeeramu awo ssebo oba ozigemye tezijja naye kati ekyomukisa omulungi tezizze singa zazze twandibadde tugemanga tuku twandibadde era kinandisoose okukola kubanga emu yesooka negenda nebagulizaku zinne waazo endala zijja yesoose gyokwata n'ogisiba n'okwata kaayi n'okesiba ku mutwe n'ogisibiramu awo oba ozigemye ssebo ziba tezijja singa nseredde nengwa mbadde ngenda kulayira wano bampa omuwala era newange bandibadde bali awo nga balaba nzijankalakala n'omuwala omuto kyatona omugjewa konze kyati mbadde nsogola omwenge nengwa kati bambadde yono omuwala kati utandise okugjawo mubisi gw'omumuse kati nga guno ssebo gwolabye naye guno waliwo okusogola omwenge ne gugana okumuka ssebo kisoboka kibaawo okukola ki nosogola ne gugana okumuka nga lwaki olwo ziba zifudde ssebo amabidi gaba gafudde lwaki gafa gatya kati waliwo oyinza onaku kasa zigayitako awo gakulemerera bw'ogasamba n'ogasamba gakulemerera ne gafa ne gagana okumuka n'obeera ng'okoze loosise okwewala okufa embidde okufa okola ki olina okubala ennaku ezo zewawanikirizo zewatemeramu n'obalirira kati ebbugumo liri litya n'ogenda bw'oteekingako bweriba nga watema ebbugumo ng'olyaba ebbugumo gye liri lingi kati awo ennaku ziba 5 n'ennaku ne bwe ziba 4 kati ebbugumo libeera nga lingi zanguwa okwengera n'otasussaamu kati totasussaamu awo gamuka bulungi amabidde naye bwe gayitako ennaku gakulemerera bw'ogalinnya n'olwo ne zifa ziba zifudde omulimu guno waguyigira wa omulimu guno ssebo guyiga naguyigira waka nga kyali muto nga taata wange nga atema embidde zino ziwalabye wagambye gutoyimiriza bigere toyesimirira kati omulimu guno nani kyali muto nendaba taata wange nga atema amabidde nga agasogola kati nanjigiriza naŋŋamba bwe ndabanga siina maanyi jangu omutabanyi oneegatteko tusogole embidde zino osobole okuyiga naawe okusogola omubisi guno kati nange nenyigirangamu nnyo nga taata ali mu kusogola embidde ewaka naŋŋamba mutabanyi sooka ojje tusogole amabidde gano oyige gagana amabidde gano ge gagenda okuvaamu ssente ezijja obbaweereranga mu ssomero nange ssebete neŋŋenda nenekwatiramu nenyigiramu taata wange kyeyaŋŋamba naye netandikanga kusogola naye kati naabo baba basemakola bambala zaabo temubalaba okubanga bafuuka bannamawulire kati basomesa ggwanga naye nga nabo batandikira mu gino emirimu ewaka mwe mwavanga school fees ssebo ezaabaweereranga naye yaguyigira mu bamaama ne taata waabwe nga naye nayiga ogusogola omubisi guno ssebo kati guno gwomubisi gummusi amabidde gaffe gammusi gwe guno sinawo kusaamu kintu kyonna gwe guno omubisi gummusi ssebo bannaffe abamu bakola dwine ne badduka naye guno omubisi kati obeera nga osogola omubisi wano oba okola ssebo dduyiro tofunamu joint n'emu ekuluma wano ndi ku fisiko kati nkola dduyiro ssebo
okusogola omwenge bwe gwammukanga ne gusobola okuba nga olaba wali eribadde essubi n'embidde ng'olaba amazzi gatandise okuvaayo wansi ogwo gwassibwangamukko amazzi amatonotono okusobola okweta mulimu egubadde gwekutte. Kati ndi mu kusaamu amazzi mu mbeera engeri nzisizaamu amazzi se lwaki tussaamu amazzi? Kati gweme okubeera mu kannyo olina okutabulamuko kidomola ky'amazzi okusinziira omuliro gwe wasema. Kati tutabulamuko kidomola ky'amazzi mu mbeera engeri yaffe eyo nesobola okunoga obulungi. Olwo ne gusiba ku kisisiro ne gusiba ku kisisiro wali ne mu kirinnya ne gusobola okuvaamu. Kati sebo kino kyendi mukola ndi mugugira ndi mukola we guneesengejjera we guneesengejjera ate nga ndaba olekamuko wakati awo wenja okuyiwa amazzi nina ekisebo kirinnya waggulu omubisi gusobola okudduka nga gujja eno nga mulungi nnyo nga gwesengejje esebo. Saako okussa ku kataliri akati ako bakayita akataliri kwe bagussa ne mulinnya omwenge ne gwekenunula ate ne mugusenamu ne mugussa mu bidomola ne mugussa mu kintu ekinaagutwala waje mugenda okugussa gusobole okukula. Kati wano ndi mu kulinnya kisisiro kino omubisi bwe gukenenuka bwe gugenda wali mu lutyatya. Taddeko bingi Nkenjezeeko ko otyo. Edda watema ng'omuliro gwabanga ng'omuliro gw'amaanyi nga mbidde nga nnyingi nga musobola okugyamu ebidomola 20 oba 3 kisinziira kimwajjangamu luli embidde zaabanga nnyingi nga tezinnaba kufuna kino ekiwuka ekyajja kitoduula nga tekinnaba kubaawo tekinnaba kujja ng'embidde empitirivu nga nnyingi nga muyiisa musobola okusogola olwaleero n'olw'omukaaga ennaku nga 3 nga musogola. Naye kati ofunayo embidde entono n'oyisayo ebidomola oluusi 10 oluusi 15 bagenda okulaba ekitoduula nga kizze kati abaali balinawo ebitonotono baali balinawo ebitooka ebitonotono ebisigadde kati bagenda okulaba nga ekiwuka kiyingiddewo ekitoduula nga kibiridde ebyali bisigaddewo ebitonotono bannaffe pulojekiti y'ebinazi bwe yajja ne babisaawa ne bateekawo ekinazi ng'ate bategedde ekinazi kati kyatutumu nnyo nga kiri ku bbeeyi nnungi ng'ate balaba kitoduula kimazeewo embidde kimazeewo musa. Neera okusogola kwabeeranga kwa mirundi 2 bwe mwamalanga okuggyamu eyo emberenge ate mwaddiranga ebisisiro bino ne mubizzaamu mu lutyatya olwo ne musogola buto nga bussizzaamu amazzi. Kati awo ssebo tuzze ku ki? Kati
sebo kino ekisisiro kyekyasoose kati tugenda kuteekamu nakadde emberenge tumaze okugijjamu ekisisiro kino kyenzizaamu ekyannakazi sebo kyetugenda okuzzaako era kati temukitereeza ekisisiro kino oliwo nakazi yono nakazi gwe tugenda okuzzaamu kati luli gwabadde tugweddemu omwenge twagukamudde ne guggwamu naye era gusigalamu tusobole ogumaliramu ddala tuyiwemu nakazi tusobole ogumisinga n'emberenge eri ekino kibagambe tugenda kuddamu tusambe buto nga bwe twasoose nga mwenjigyemu ebidomola byange 2 eby'emberenge kati era nzisaamu n'ebya nakazi 2 nesobola okumisinga ogutabula gusobole okwenkana n'emberenge eri gye nataddemu gubeere nga guli ku level yemu gubeere nga muka osenako osobola okumanya nti kyenkoze kirungi ogambe seba tukoze ki kati tuli ku nakazi sebo emberenge twagijjeemu kati tugenda tuli ku nakazi tuzzeeyo nga bwe twatandise eri mu kusooka tuzzeeyo nga bwe twatandise omulundi guli mu kusooka tuzzeeyo okukola katandise n'amabidde sebo netugateeka mu lutyatya kati bwe twamaze ogateeka mu lutyatya netunaabako bulungi ebigere byaffe bulungi netubinaabako bwe twamaze okunaaba ebigere byaffe netuyingira mu lutyatya netutandika kulinnya amabidde ago kati ku budde wano tuli kuki kati ku budde buno bwetu system gye tuliko ey'okubiri tuli mu nakazi bwe tuli mu kulinnya kati bwe tunamaliza nakazi nga tumaliriza omulimu gwaffe ogwo gwe twatandiseeko okukola tuba tugumaliriza amina sir wano ng'omwenge gumaze okuggwa okusogola omubisi guwedde okusogola gwatwalibwanga mu lyato eryato eryo lyasimibwanga ekinnya ne lissibwako ebisisiro ebbali olwo ne bassaamu omwenge ne bassaamu omuwemba ne basiwa wabula ennaku zino olw'okubanga emiti
egikolebwamu amaato tegikyalabika. Ennaku zino bakozesa amapipa nga bw'olaba muganda wange ono Bukenya Vincent bw'akola. Naye ekyokusiwa kyo kyasigalayo. Tugenda kugutwala mu pipa tugubikkira awantu tusobole okujja n'ebbugumu. Ngenda kuleeta ekisisiro kino netuloza epipa eno kati ebbugumu ly'ekisisiro kino erijja okufumba ogwo omwenge ogusawe nga gutokotanga omuliro. Kakati lwaki edda bakolanga batera nabwe bakozesanga pipa yemu yeeyo? Edda lyabanga eryato erissa omwenge nga lifaana litya? nga balisima ababazi kati bamanye eryato eriyisa omwenge balisimanga mugendamu ebidomola nga 30 oba 2 nga ateekoma mu lyato omwo nga naye ng'eryato naye nga bwe lyakula bwe liti nga ngwabeerawo ekinnya ng'eryato bwe lyakula. Eryato eryo ng'olyebasa nga omaze omala kusimawo ekinnya n'oliteekawo n'otandikawo oddibikka eno mu mabbali ogenda ng'olizimbirako ekisisiro kino ekyamabidde eky'essubi lye balisobozezza. Kati nange ng'epipa eno buli ngenda okwetolooza epipa ebbugumu olisobole okukola ki? Okujja bulungi. Omwenge ogwo gusobole okwanguwa okujja. Ogwe muwemba gwaffe lesebo kati guno gwe muwemba gwaffe gusookamu ogutulwamu omwenge gwaffe lesebo. Wakati sebo keka kyako akati sebo kentemya akamwanyi ngenda kusuwa tuyita okusuwa. Okay. Lwaki osiwa? Wakati omwemba guli bwe nayeemu osobole okwetulula osobole okunoga. Esebo. Osebo ndi mu kusuwa. Kati zino endongozi olabye ntinye ngenda kubikka ku pipa yaffe eri tubikke. Kati sebo ndi mu kubikka omwenge gwaffe. Wansi nasoose kusoosaayo ekisisiro ne waggulu nensembyayo ekisisiro. Kati ebbugumu liva wansi ne waggulu nga gye liri omwenge gwaffe ne gusobola okujja okujja. Ebintu bino twasogola omwenge gwaffe guno nga binyogoga naye buli ebbanga bwe ligenda lyeyongerako mu maaso buli bwe birwawo bigenda bifuna ebbugumu ly'amaanyi nnyo ne libeera ng'omuliro ng'akubyemu omuliro wansi mu pipa nosanga omwenge gutokota butokosi ng'olinga akumyemu omuliro. Kati ekintu ekiba kirimu omwenge gwaffe nga bwe gulimu omwo gujja mangu sipiidi. Bwe bamala okubikka omwenge ogwo nga baguleka waawo era nga gumalawo ennaku eziwera ennaku 1-2 naye ebisisiro biri ebasizaako bivaamu ate ebbugumu epitirivu ennyo erigufumba era buli kaseera bajja ne basiwamukko ate ne balega. Okulega kwe kufumitamu okwo kwolaba n'onywako
owulire oba omwenge gukuze. Sebo wange olunaku lwa Sande waŋŋamba nti omwenge gumala ennaku bbiri twasogola ku lwakutaano kati kyekiddako kati olunaku lwa Sande tuze kusengejja mwenge gwaffe era kano ketwasiza kano akatiya k'omwanya ketwakuyaamu okusiwa ketwakozesa okusiwa kati tukajjako n'ekisiro kino tuzze kulega kati okulega kwekukola kutya tujje kusebenga okulega kwekukola kutya okulega wamada wagambye bya bbugumu bya byotera ddala tulinawo oluseke lwaffe oluseke ssebo nze kulega ndi mukulega ssebo kati owuli otya gukuze gwe ssebo kyekiseera kyennyini gukuze nange ndegakoko ssebo ndegako naawe gwego esebo kati tegeeza katugenda kusengejja tugenda kusengejja ssebo oluvannyuma lw'ennaku bbiri nga bamaze okukakasa nti omwenge guno gukuze bajja ne basengejja era bwe bamala okugusengejja ne bagussa mu bita oba ne bagussa mu bidomola ne bagutwalira abo eri abo abagwetaaga. Kibayita okuggyako obukyu ssebo kati naawe oli waddembe okunywako ssebo nawe nojjako obukyu sebo neyanze kale ssebo enge kakaddala amina ssebo okwo ssebo kwekukola kutya kwe kusengejja ssebo obitwala gyebagwagala gyebagwetaaga ssebo amiina ssebo era mu kugutwala eri abagwetaaga okusooka tiwabeerangawo kuwasa okuwayira oba embaga yonna ebeerawo nga tukuliiko mwenge kyova olya nga bagamba nti ogwawasa nnyabo era n'oli bwe yanobanga baatwalanga ekita ky'omwenge gy'anobedde nga kyekimuno nayo so omwenge kyali kintu kikulu nnyo mu buwangwa bw'abajajjaffe. Nze Bambala zaabwe Semakula omuvubi omulunnyanja okuva e Kalangala mu bizinga by'Essese.